Jevufude kachitongole chikesisie chatanika wechikuwe kwereto kwa wendia. Okuja bana Kunguudo ze Kibuga Kampala kwebake ya nebasabiri ze chokulia no kusakira bana babwe. Choka wakati mukola chino, KCCA ezisanga okusomoza bwo kwa manyi anti abaana bwe bajja Kunguudo ate waitenna ku ntono ne bakomawo. Kino kyawaliriza bakulu mu KCCA okutandika okuvunaanawo bonna abaleeta abaana Abakaramoja Kunguudo. Era olwaleeta abaana Abakaramoja 25 balabiseeko mu maaso g'omulamuzi wa kkooti ya KCCA gye nti bagonzeka. Ne basomerwa emisango egy'enjawulo omubadde okutobola eddembe ly'abaana n'emirala. Era omulamuzi asomeddeko abaana bana emisango ne gibasinga ne basindikibwa ku mayiro e Luzira bamaleyo emyezi ebiri. Abaana abalala abiri mu omu kkooti esanze obuzibu okubasomera emisango anti tebabadde na mutaputa awuli olulimi Lukaramoja era ne babazzaayo mu kkomera okutuusa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omwenda osanga kkooti n'ebeefunye omutaputa. Akulira ekitongole ky'KCCA Dorothy Kisaka agamba nti kibasigazza kyokka okwendeza Abakaramoja mu Kampala kwe kutandika enkola y'okubavunaana mu kkooti osanga banaatya okubeera ku Kunguudo eziyingira n'okufuluma ekibuga Kampala. Mu kwiki eno yennyini twakwata abalala 26 nabo ne baleetebwa mu kkooti. Kale ekikwekweto kino kya kukwatira kwata abantu abo abanyweza ekintu kino eky'abaana okubeera ku makubo. Abaana tebalina musango. Abaana abakozesa bukozesa ne basabiriza ne ba ate ne babajjako ssente ezo zezimu ne baba nti mpulira basasula silingi 10 okubantu bafuna we basula. Ekintu ekyo si kirungi. Kati fe tubakwata era tulina tukolaganye wamu ne USO na bana batwalibwe masulita ne bifananyi twabifunye bana bali bulungi bali ya bulungi babasomesa ekifo kigazi bulungi abato abaka miaka 3 bo bali na gulu mu reception center nabo balabirirwa bulungi. Kisaka sebe bitongole bivunanyizwa kubaana na jala ministry ekikula ky'abantu okubakwasizaako okulanga Abakaramoja basigala mu kitundu kyabwe. Finger KCCA ekyokukomya abave Karamoja si kyaffe. Ate tukisobola ne tugamba nti kyaffe tukisobola fe tukola ku biri bine by'omu kibuga. Posiano Mukibi, BBS Telefina, Gambuuze.